Ekyo kitegeeza omusajja bw'agamba nti oyo omukazi bwe neegatta naye nina engeri gye mpulira ey'enjawulo, like embeera gye mpulira oba engeri gye mpulira eri unforgettable, like gye sisobola kujja mu birowoozo byange nti ne buli bwe mbeeraawo nga mpulira njagala kwezina oba nga mpulira njagala genda mu nsonga za kwegatta mba mpulira ndowooza ku mukyalo ono. Golowooza ki abasajja kye batwala oba kye baconsideringa oba kye batunuulira oba ye kyasinziirako okubeera ng'akulaba nti oli musuufu mu nsonga z'okwezina. Namba emu mulina ekintu kye mutamanyi nti golowooza nti omusajja kyasinga okutunuulira mu nsonga z'okwezina ge mazzi amangi g'ogenda okufuka ku buliri oba olowooza nti okubeera nti omanyi okusikina. Yes, bino ebintu bikulu nnyo okubeera ng'omanyi okusikina ng'olina amazzi, omanyi okunyola ekwato ng'omanyi okukola ki. Naye waliwo ekintu kye tuyita okuba ng'osobola okutambulira ku bbiiti y'omusajja nti abeera ng'omuntu eyeemiraringa, like ninga ng'akola ekintu naye nga gw'okiri like you are replicating whatever I'm doing, nga tutambulira ku peesi y'emu. Ti omusajja bw'aba ng'osobola okumakinga energy ye nti bw'aba asikina nga nsobola okusikina, bw'aba atambuza omukira mu mana nsobola okuwulira nti atambuza omukira mu mana ne ntandika okwepositioninga nga bwe nina okwepositioninga, ne ntandika okuba nga ntambulira ku peesi kwanzinira, ne ntandika okubeera nti bwe tutuuka ku nsonga z'okweweweeta like nsobola okureflectinga energy y'emu oba nsobola okumuwa energy y'emu oba nsobola okumuweeweeta nga naye bwampeeweeta, nga tagenda kubeerayo kaseera oba nga tewagenda kubeerayo kaseera mu nsonga za kwezina wagenda okuwulira nti ali dull, like alinga ng'akirimu yekka ng'awulira nti yes kino ekintu kirimu. Omusajja osobola okumusanga ng'alina omukyala gw'ayina nga talina mazzi, nga bakozesa namuseereza gwe baguze obuguzi oba nga bakozesa ka oil, naye ng'akugamba nze bwe mba mu kikolwa n'oyo omukazi tolina ky'oŋŋamba. Omukazi alina engeri gy'ayantegeera, omukazi alina engeri gy'antambuliza ebintu, not because nti omukazi amanyi okuweweeta omukira, amanyi okuweweeta amanege, amanyi okutuula ku mukira, no. Omukazi ono amanyi okutambulira ku rhythm y'omusajja we. Tembolo webanga eri mu mana ng'ayingira amanyi okwepositioninga, amanyi okusikira ng'atambulira ku peesi ya mbolo. Kiringa omusajja okubeera kati kamba example ennyangu, kiringa omusajja okubeera ng'akuzina naye nga naye kennyini byakuzina akimanyi bulungi nti like tebiri intense, just bya lusaagiriro n'akatandika nnyingiddemu katini era ng'akimanyi. Tekisobola kuleekaanya n'otandika okuleekaana at the top of your voice n'okwata n'omunyweza n'otandika, kitegeeza you are off beat. Ndi kukuba muwoggola gw'oli kuzina backsimba bikwataganira wa, ndi kukuba backsimba gw'oli kuzina simanya hip hop, tebiina we bikwataganira. Ky'oba olaba nti agenda kuluzinga track akutunuulira agambe onaakola ki. So bakyala otukusikina bwe tuba tukuyiga oba wemba njogera kusikina ntera okubagamba nti sikina ekintu ky'owulira. Bw'oba ng'osikina ekintu ky'owulira munda muggwe ogenda tambulira ku rhythm y'omusajja, nti omusajja bwakusimba omukira we n'oguwulira ogenda gamba kubanga obeera oguwulidde, ate naye kennyini aba aguwulidde era aba amanyi nti agukusimbye oguwulidde ogufiirinze. Omusajja bw'aba ng'akuzina n'akola nti n'alekezaamuko nga badde akutwala tititititi bw'oleekaana then n'asiba omulundi gumu oba n'aleka like n'akendeza speed omulundi gumu naawe n'osirika, agenda tegera muli ku peesi y'emu. Bw'oba osobola okumakinga ekyo ng'omusajja waba akuzina osobola okutambulira ku kyekimu ky'ayagala. Omusajja kogamba nga bw'abikola nga bw'obitambulirako mukwano, omusajja ogenda mukwata mu ngalo zo ttaano bw'oti abeere nga tasobola kuva mu group yo. Ne bw'oba tolina amazzi agamansuka ng'ekizibu, ne bw'oba olina kamuseereza nga katini ajja ggula kagundi ka oil agamba omanyi kansiige ku mbolo twezine. Omusajja w'abanga akuzina nga bw'asikina nga naawe osikina nga naye by'osikina si bya kifere. Bino byonna tosobola kubitegeera oba tosobola kubikola ng'omusajja gw'odiiringa naye tumumanyi. Olina okuba ng'omanyi omusajja wange nti omusajja wange bw'abanga tuli mu kwezina bw'asiriikiriza nti wabadde azina n'asiriikiriza bw'aba badde like I can tell, I can know kati n'essaawa yakubeera nga si yakubeera nga ndeekaana oba si yakubeera nga nnemezaamu yakurelaxinga. Bw'atambuza n'atambula oba eno essaawa yange yanze kubeera nga nninnyakkaliro. Naye osanga omukazi nga bbaawe ali kuzina nga alizina bibye nga naawe okola bibyo. Kwegamba like you are not in sync with them, like
being in sync with something it's kubeera nti nsobola okumiraringa oba nsobola okukola ekyo kyennyini kyakola. I can mirror whatever they are doing. Kati if I cannot do that, munasonyiwa oluusi nkiipingamu oluzungu oba oluusi njogeramu oluzungu kubanga mba sobola kujjayo bulungi makulu ga kigambo kye mba njagala kwogera oba kujjayo mu lulimi Oluganda. So abamu oluusi muyomba nogasenga oba okozesa oluzungu munnange ndukozesaamu katini kubanga mba siina kyakubeera nga nkola. So bw'oba okimanyi nti noyagala kubeera ng'omusajja omuleka mulooko oba ng'omusajja akuloboozaako gwe wekka era ng'akutenda obuwoomi n'obukugu, manya omubiri gw'omusajja omanye bw'asiriikiriza bw'akitegeeza ki. Omusajja abadde akuzina asiriikiriza ate gw'oleekaana olaba nga bimaaki nga talina kuzina gw'oleekaana really. Omusajja w'abanga atambuza omukira kitegeeza ki. Omusajja w'abanga ali bw'ati nkola ntya, ebyo byolina okubeera in fact do whatever he's doing. Anyeenya kiwato osobola okwepositioninga oba okumuyambako. Alina kyakola nti nampeeweeta nange nsobola okumuweeweeta, anywegedde nange nsobola okumunywegera. Ansikinye oluusi mulwashinga abasajja n'opakusa omusajja wattu n'atuuka n'okumala ng'abadde tannaba kutuuka kubeera ng'amala ate ne mubavuma oba ne mubalangira oba ne mubanyooma oba ne mubavoola nga mubagamba nti tebalina maanyi ga kisajja, naye ng'obuzibu buvudde ku ggwe butya nti omusajja obadde mubadde muli mu kikolwa ky'okwezina n'oyo omusajja naye nga olina engeri gy'osikina. Nabagamba omusajja asobola bambi okuzina ng'atambulira ku peesi ya nsikinayo. Lwaki? Nti bw'oleekaana ye abalobooza bw'akubye wewo n'alyoka yeekanula n'alyoka ne yeeleega like n'akozesa energy yonna gye yandibadde apreservinga ku luutu ey'okubiri oba okuprolonginga ka section kano ke mulimu oba ka moment ke mulimu, naye saaya tasobola kubeera ng'akawa obudde obuwanvuko. Lwaki? Kubanga ali mu kupapya kubeera ng'akuwa essanyu ly'oyagala ate ng'okimanyi tibyoliko ekituufu si bya ddala, ofeekinga bifeekinge oba opalaapalanya bipalaapalanye si bituufu. So oba omanyi nti nno kyekyo ekintu ekiri oba ng'oyagala omusajja ono afunyumirwe nga naawe oyagala omulekemu looko abeere nga alobooza ku ggwe wekka, tegeera omubiri gwe. Sikina nga byosikina bya ddala ng'otambulira ku rhythm like ng'osobola okutambulira kaŋŋambe. Olaba abantu nga bayimba nga bakola kolabo nti abantu babiri oba basatu oba bandi tesobola kuyimba ng'eri mu chaos. Chaos izo okuba nti nze nnyimba byange n'oli ayimba bibye kugamba oluyimba terugenda kuvaayo nga lunyuma. Oluyimba okunyuma oba okwezina okunyuma tulina okuproducinga rhythm nga yeemu nti emaakinga naye baba si yemu bati emaakinga. Nze mba ngambye nti ngenda tambulira mu beats gwe tambulira mu ki mu soprano oba okutambulira mu soprano nze kale kantambulira mu bakiyita batya like mu loki nga nsobola okubeera nga wonna bwe tuba tutambulidde ekintu omuntu kiba kimukolera. Kinewe mba sigezezaako kumiraringa kyokola naye nsobola okukola ate ekirungi ekigenda okukolera wabula sikola volongoto. Ekyo abasajja kye bayita okwezina okunyuma, abasajja kye bayita omukazi awooma. Kyova nze nabagamba nti omukazi awooma tasinziira ku naye nti simanyi alina amazzi simanyi alina biki byonna osobola okubeera nabyo naye ng'ekituufu kiri nti you are lacking something very special, that touch, that feeling, that tokiyina mu ggwe. Omusajja takikulabamu. Buli omusajja bw'abeera nga takikulabamu oba nga takikuwuliramu tagali eba yazze edda aba tagenda kunyumirwa nsonga zo za kwegatta. So baagala nnyo nkomyawo, baagala nnyo bantu bange, temwerabira ku subscribinga ku likinga no commentinga. Omukama abanjagalire abankuumire temujjanga okwo, mubeere bulungi, mweraba. Yeah.